mwabare kwe kumira kumukuto kwa Uganda lifestyle amanyanze asebya murishide atugena kuberanga tutunolira ezimu kumboze zigena maso amugwange lya Uganda emboze kulembedde yeyo muyimbi Victor Rose. Victor Rose ono emisiki gwayimba osobola omugeraageranya nga ulaba William Voice, Acidic Vocals, Unknown, na balala. Mwombera kwetyo, niyavudewe na gina maso no kubiranga. Proposing ila mwana mwala Patricia. Patricia, nono na ekati agenda akula. Mwiju kila wali eri, mwukumi bili kumi nena. Mwerabi kila mwurimba, ura City ya Losi, already Kenzo. Nga mwana mto, na ekati wetuwa gilida. Uyo watu siza nukubeda nga ba mpropose ingida. Mumbela wetu, mwana mlenzo okuva mu Retro Records. Ayonge dokula ganti asajja kude. Jukira, nti omwaka guno gwenyini. Yasobola okubeda nga teke chivuru che. Yasobola okubanga afuna abantu abo be yafuna era chamu isiza dala bulungi. Chari chiteke kedua aba Victorious University. Kati agaseko kubeera n'omukazi. Naye ebiseera bisinga banene abavubuka batera okuyimba ennyimba z'omukwano. Ebintu binene ebya relationship tebibatambulira bulungi. Katusabe omwana ono Patricia asobole okubeera ng'abeera mirembe ne Victor Rose mu relationship gye balimu. Patricia y'omu ku baana abasinga amaanyi waneno ku TikTok. Akola skits nyingi nyo, akola wali eri ne Tata Chimbowa, na akola ne Jose Chakara, na abalala bangi nyo, iranga ku TikTok kuba mukazi akonga na kanja ko. Kale, mumbeera bwetyo, bwechali, nayenga, kitalo nyo, kitalo ddala, waliwo akabenja geze maso n'okuba iranga, keyoleka okuluguudo lwa Entebbe Express Highway. Munnange kaneno kabaddewo enkyayona ku olwaleero era nga emmotoka ey'obuyonjo egenze maaso n'okubeera nga etomera ekitaala ku luguudo. Kibi nnyo, kibi ddala. Amawulire ganeeno gagwiriddewo nga tetunnamanya bameka bagenze maaso n'okubeera nga balugulamu obulamu olwo kye tufunyeeko nti nno bonna abadde mu mmotoka basobodde okubeera nga baddusibwa mu ddwaliro. Kale nja kukomawo okusobola okuba updatinga ku njega eno ebaddewo. Mu mbeera y'emu waliwo omusumba ono nga ye Pastor Stephen Ssekatoogo era ng'asumba ekkanisa eya Reformed Bible Church eyiganga. Mu mbeera bwetyo omukyala alina abaana basatu agamba nti bonna bamusumba ono. Omukyala ono ye Scovia Kyomuhendo era nga mutuuze saidi zaawo Luzira. Katono yeyongedde okugendawo ku polisi ekitintale n'aggulawo omusango ku reference number 25 kasaze 0 omusango kasaze 05 kasaze 1224. Ono agamba nti nno okuva we yajja mu mawulire n'ayogera ng'omusumba ono bwe yagenda maaso n'okubeera nga yeegaana abaana era tamuwa buyambi nti yagasseko n'omukumu kubira amasimu ng'amutiisatiisa. Ngamugamba munnange biwayogedde nabirabye naye weegendereze kuba ngenda kubeera nga kutwala mu kkooti obitebye. Kati Scovia agamba nti mu 2023 baagendawo ku ddwaliro erya MBN Clinical Laboratory lisangibwa saidi zaawe Wandegeye okusobola okulaba nga bakola DNA ku baana baneeno. Mu mbeera bwetyo DNA yagenda okuvaayo ng'eraga nti ono omusumba ku baana abasatu alinako omwana omu mbu abalala si babe. Omukyala kino akiwakanyiza ddala agamba nti omusumba ono alina okuba nga alina engeri gye yabulankanyamu obujulizi olw'ensonga nti ne ku laboratory ye yagironda gye banaakolera DNA ate era baamusangayo. So ateekeddwa okuba nga yagulirira abasawo okusobola okulaba nga bakyusa ebivudde mu musaayi. Y'omusumba agamba nti bali abaana ababiri ye tebamanyi naye ajja alabirirako n'omu ye gw'amanyi wadde bali eri abatwalanga mikwano gye abaana abalala agamba ye amanyiko n'omu omuto era gw'ajja osobola okulaba nga alabirira obanga awa obuyambi. So mu mbeera bwetyo
kati ebintu bino biwanvu ddala kubanga era ku polisi awo ekitintali bagamba nti nno bagenda sobola okulaba nga baddamu okola DNA ku babiri baneeno abaana kussa ne taata okusobola okulaba ekituufu era nga DNA eno nti bagenda gikolera mu ddwaliro erya gavumenti n'ebyo bikyali eyo biri mu musumba Pastor Stephen Ssekatoogo. Nze Ssegamo Rashid.